nga tutinatina okulambula oluguudo lwa Masaka-Kyotera-Mutukula tugudde ku mukyalo ono omuzito ng'alaga nti ali mu kulaaja n'olw'obulumi. Abadde amuwerekeddeko atubuulidde nti babadde boolekera mu ddwaliro ly'e Masaka okumwekebejja wabula motoka ebavuze ebadde ng'eyita mu bikata bya lumonde. Motoka egudde mu kinnya kiikyo ky'erimu, omukyala alumizibwa, olukindo alisibwaddwa bubi lwa mbeera ya binnya. Oluguudo lubi nnyo, n'emotoka ekufunye obuzibu kuba lwa binnya. Okumala emyaka egiwera, oluguudo luno eno y'embeera gye lubaddemu era ng'ono si ye mukyala omuzito asoose okulufunirako obuzibu olwa motoka okumukuba mu mpompogoma z'ebinnya. Luno nga luweza kilomita kumpi 9.6 lwazimbibweyo mu myaka gya 1960 okwongera okuyitimusa eby'obusuubuzi wakati wa Uganda ne Tanzania era gavumenti eriko gye buvuddeko mu mwaka gwa 2016 yateekayo ekifo awatuukirwa n'okusondera emisolo ekyaviirako motoka z'ebyamaguzi eziyitayo okweyongera. Kyokka olw'embeera gye lulimu olwaleero bino byonna byandiddirira. Emmotoka eyanditambulidde wakati w'essaawa 2 ne 3 okuva e Mutukula okutuuka e Masaka kati kigyetaagisa nnaku bw'eba ya byamaguzi oba essaawa ezisukka mu nnyanga ntono. Embeera ya kasente nnyingi nnyo, transport bamwongeza, webatwalira nusu 12 kati bayongeza batwalira 5. Tetukyatambula bulungi, ekkubo lyayonooneka. Tusaze ku kkubo tukwamye lwa luguudo, mbeera ya binnya. Emmotoka zaffe oluguudo luzikuba, ebinnya bituli bubi. Osala ono n'otomera wa boda boda, n'osala ow'ebigere n'otomera ow'emmotoka. Okuva e Mutukula okugenda e Masaka luli lwakozesanga amafuta ga 3 naye kati essaawa eno zikozesa amafuta wakatiwa 7.8 amafuta g'oteekeddwa okunywa. Bw'oba toganywedde mmotoka tisobola kuvuga. Abavuga mmotoka z'ebyamaguzi bagamba nti kumpi buli luvuga balina okukanika mmotoka ekibaviirako okufiirwa eby'ensusso. Baana bangi nnyo tugobeddwa, bawoza gundi avuga b'emmotoka ya gundi akivuga byeti, naye nga ne gwebagiwadde omulala era kyekimu kyegenda okukola. Balonda bulungi. Abamu ku bakulembeze mu kitundu nabo tebatakwewuuba ku luguudo luno n'okukiikira gavumenti ensinga olw'okubasuulirira. Abantu baffe bali mbulabe buyitirivu. Bw'otunuulira kati tunula ng'abaami abo entambula gye batambulamu nti alina okuba nga adoojinga kino ekinnya n'amaliriza nga basa abaana baffe ababoodabooda. Abakyala bangi waba tazaalidde ku kkubo afiridde ku kkubo oba omwana aviramu. Ekkubo bbi nnyo, twogedde enteekateeka ne tugenda ku floor ya Paalamenti nga tugamba gavumenti oluguudo luno balukole. Eno eri boda road etuuka paka e Mutukula boda district. Naye buli kadde batusuubiza ne batugamba mwezi gujja, ne batugamba mwezi gujja. Traffic yeeyongera, accidents zetufuna kuno. Naye bw'olaba n'embeera y'ekkubo gy'erimu, abantu b'ekitundu bafa buli kaseera. Akulira ekitongole ekiwooza mu bugwanjuba bw'amaserengeta nga ipita gikwiyakare atubuulidde nti mu lunaku lumu bakola ku mmotoka z'ebyamaguzi eziyingira n'okufuluma ezisoba mu 1,200 wabula nga nabo embeera y'oluguudo bagiraba ng'eviirako abasuubuzi bano okufiirwa. Yes, of course the road is bad and it has related cost of doing business and we are very hopeful. We are praying that very soon government will take up the issue and work on the roads and we'll have better roads. Mu 2004 enteekateeka z'okuddamu okukola oluguudo luno zaali mu ggiya wabula ekyewuunyisa abakulu tebaaleetayo yadde weetiiye egenda okukola omulimu. Ayogerera ekitongole kiyunula Alan Sempeebwa akakasizza nti bye baayogera tebaali mu kusaagirira oluguudo lugenda kukolebwa. Ekakati kituufu tubadde n'obuzibu obwo era bukyaliwo ku luguudo olwo w'ebinnya kuba nti janjadde mu luguudo olwo. Obuzibu obubadde emabegako nti tubadde nansimbi bulungi kuddaabiriza luguudo luno oba kye tuyita maintenance, naye twafunyeyoko akalembereza awo nayo ku nsimbi entonotono okulaba nga tereza ebitundu ku nguudo zaffe ebyonoonese mu ggwanga. Era oluguudo lwa Kyotera-Mutukula lwe lumu ku luguudo oluli mu kukolebwako akaseera kano.
Wetuogerera bino Sempebwa akakasizza nti n'okukuba pulaani empya ey'oluguudo kwaggwadda ng'ekirindiriddwa gwe mulimu okuggibwako akawuuwo bano bawone okudaagana ng'olwa ttampoobe.